Editions of Fezetwa de Tukole Bangerion, not what to let Tavam, Katinga, same by your toilet about community, toilet about policy, Nekulo Tatuli Dom Chala, Zanye, Mizannyo, Wangiram Challenge, Mizannyo Java Chala, Natugaman, Singava Maliriza, Obanga Bainava, Nabachala, Nazanye, Mizannyo, but Anko Babu Lida, then Bamanyanti, Okuzanyo, Zanye, Mizannyo, Chinzo, Oinzo, Kuzanyana, Tobulamu. Gumazo kuzanyo mzanyo bulibutia. Chivuwa yetu walete debitu wa solo kulo kujamu sente. Ngo kubakinga cakes, kubakinga mandazi, awa mgeji wa solo kula mupads, natural makeup, kegamba tutunulile bintu ngebe. Na of course, eno program ya sports, ya nino chivuwa tukutandema waka sports ako, akelobics. Project ye no, nze director wa sports acceptance, girls education. Tukozesa skilling, okempowering abakazi, okufuna skills. Okubanga bali independent nga basobola okwebezaawo bokka bokka mu bintu eby'ensimbi omukyala nga asobola okubaawo nga tasabiriza ati projekiti eno twagireese kukozesa abakyala bali bazanyeko ku mizannyo gyonna gyonna abazanya ku mupiira okubaka gemuzi zonna ne tubagamba nti bakyasobola tebaggwamu maanyi bakyasobola. So to our skills, that's all congress of sports is when us gala actually active more sports. Department eno ekola gana kuwintu bingi. Nadala munsi kati tulabanga abachala baina engeri gya debadiriddemu olwembeera ensi. Ne kati gabsitema university taddewe mitendera okuleta abachala okusoma ebintu bya science. Eba debyetaniddwa nnyo abami. So tulaba nti abachala tubongera ko points okusobola okujja mu busitema okola science programs ate n'ekirala bana abawala abajja okusoma naffe tugeza ko obbanguiza obulamu olw'embeera ya subjects zino ze basoma n'okusoma kwabwe tuna programs ez'enjawulo neera tetulabira bana bawala bokka ne n'abalenzi tubalabirira so tetwekkiriranya mu ngeri yonna.